Atuli ku Ugandan Lifestyle, nze waswa Emmanuel, mwebele kutugoberera. Walo special story njenga tuogereko, bangambie nti binobidiye wamwe, Saudi Arabia. Bangambie nti waluwa abana, nti abana bakubwa emigo. Bulijua mbiuli na mungambo, nti bodu kamu chiyumba, bakuba chivoko. Bode oku ofiso kusabe nyume indela, bakuba chivoko. Kente gedeko, ebintu bizibu. Nti kampani zipangisa abantu neziteekawo n'abakozi ng'omulimu gwabwe kutulugunya baana ab'obuwala abadduse mu biyumba. Kasita odduka mu kiyumba oteekebwateeke owoddayo ku office no raising ensonga nti bannange zenyina kino nyina obuzibu bwe buti mufo ky'okuba nga abakuyamba osooka kutulugunyizibwa. Bulijjo mpulira abaana bangamba bankubye emigo nga simanyi. Onaku lwa exclusive story gye njagala tureceivinge. Okuva kw'omu kubaana sina mwana omu kubaana abobuwala mu Uganda munnaffe yaveenu n'atwalibwa mu Saudi Arabia naye ng'omulimu gwe n'ebyamutwaza kukola ku office center eyandibadde egaba obuyambi. Mu kwogera kwe yangambye nti yaweebwa orders baweebwa orders omulimu gwabwe kukuba na kutulugunya bannayuganda bannaabwe. You know, kastoja ku office ng'onoonya rescue. Bote bagala kumanya lwaki odduse mu nyumba. You know, it's a very sad story. Nandyagala tuwuliziganye n'omuwala ono. Tetujja kwatukiza amannya ge naye ali live on phone. Kangezeo kunyumya naye ambulire ku mboozi atutotolere over n'obuddo n'ebigenda maaso. Nkwanirizaako omukyala. Bannange abalaba right now mbalamusizaako mwebale kulaba. Okay. So, genda kwogera ku nsonga y'abaana abatulugunyizibwa nga bavudde mu bbumba. Nkwaniriza nnyo webale nnyo abaana bano bagenda mu biyumba kola bw'akomawo ku ofiisi nga yeetaaga obuyambi so woofiisi bamukuba woofiisi eno bagiyita Afrak ng'eri Saudi Arabia. Woofiisi bagiyita linnya ki? Abaana abatu woofiisi bagiyita Afrak. Mbadde nsaba tugende mpola ku lw'emboozi eno omuntu waffe asobola okutegeera bye twogerako. Onfuna? Yes. Ongambye nti mu Saudi Arabia waliwo office emanyikiddwa nga Afrak. Era omulimu gwayo mulimu ki? Omulimu gwayo ereeta abaana okuva e Uganda okubaleeta Saudi Arabia okukola gwa made. Okay. What company ez'enjawulo? Afrak company ya Saudi. Uganda ina yeah, Afra company. Eli Saudi. Okay. Eli Muriyad. Okay. So kati abaana bana abadduka mu biyumba bakanga babaana abava mu biyumba nga baboosi baagala okubakozesa abaana emirimu olusi mingi abaana babatulugunya n'adduka ku woofiisi ajja afuna obuyambi. So kati bw'atuuka ku woofiisi mwe kibabagamba oba okuwanjuladde ng'oku oba abaana bano okubabudaabuda babagamba mubakube. Njagala kumanya ne mukwata abaana yesebo omwana waba avudde mu kiyumba ng'afunye obuzibu atulugunyiziddwa n'addukira ku kampani eno gye bayita Afra bw'atuukayo mu kifo ky'okumuyamba babalagira kubakuba. Lwaki balagira obakuba? Mbu omwana bw'omukuba bw'addayo mu kiyumba ekira kirabira bamufunidde ne waba afunye obuzibu takomawo ku woofiisi. Lwaki tebaagala abaana bano bakomewo ku woofiisi? Kati oba mwana abeera afiiriza kampani awo kye simanyi. Soko lindeko omuntu wange yandiyagadde okumanya wajja otya okumanya ebyama bino ebya kampani eno? Lwa nsonga mwenkola mu kampani eyo ya Afrak. Okay. Nga ngeza kuba nga oba okuyamba abaana bannayuganda abeera abadduse mu goba abafudde mu biyumba nga bafunye obuzibu. Okay. N'oba nga bw'atuuka ku woofiisi of course obeera olina okwogera naye omugambe nti omanyi oddayo okole oba ensonga bweki ne bweki yeyakuggyeyo tujja kisolvinga. Kati bo baagala omwana bw'aba akomyewo mukwate omukube bagamba okubakuba mu bigere okubafumita ebiki mu bigere kati osi babeera bannayuganda bannaffe. Wali
Wali ne weta byako mu kikola kino ekyo kutulugunya. Yese. Wakatulugunya nga bameka. Abana bawera ko babakomawo. Of course obato yagala kumukuba ne weka ngo omukubi olwamateeka agaweebwa kampuni. Mu ofisa omukola nga bameka abakola kutulugunya abaana bano. Waliwo omu Bangladesh oyo ye amanyi okwata n'obwambi n'atandika fumita ebiti n'atandika fumita abaana mu bukyala. Siwulidde bulungi. Ne wabaawo ono ye omu Bangladesh yamanyi okwata ebiti n'atandika fumita abaana abeera bakomyewo mu bukazi n'abafumita mu bukyala bwabwe. Aha, mu bitundu byabwe ebyekyama. Kamazo mkuba, kajaye natani kuko mfumite ebiti mbu, awabela amuni mmuku njulo ba mkuba, aleme butada. Amanyo kwa tolusi kamulari, nabateka wansi. Na kwa ta kamulari? Chinusiriba, kuba wendi. Na kwa ta kamulari, namiwa mbuchara buwaba na bubu wala? Mbuchara, yesebo. Hey, my God. Wakamana mbanga chimofiseno? Miezi mwenda. Mu miezi mwenda makatulugunya abaana nga bameka? Ema abaana bangi sijja kugamba nti be bano kuba abaana bakomawo nga bafunye okusoomoozebwa mu biyumba mwe babeera ate bana bawala kunawo bamanyi si bangu. Kosa omwana atuukayo mukama we tamuwadde ssente akosa oba emyezi esatu n'akuba ku ofiisi eri ne batamuyamba kati bw'akuba ku ofiisi ne batamuyamba. Nga ate oluusi bakubira gwe munnayuganda munne oyogere naye kati bw'oyogera naye n'akuwulira embeera gy'ayitamu nga si nnungi n'omugamba omanyi oba n'oyogera ne boss we n'omuga omwana mumukomyewo ku woofiisi oba temumwetaaga kati omwana bw'akomawo olw'ebizibu bye tulabeera balina omukuba babakubira nokuba bagamba mubakube omwana ne bamukuba ne bagamba temubawa mmere soko lindeko. Kati de onakuruwa omwana wabaze ku office nga adduse mu kiyumba najja nsubira okubanga office ye yandibadde ino obuliri eina ebitanda eina abaana bawumulira n'ebirala bwe batuukawo omuntu soko munyumizeemu omwana wabaze n'atuukawo n'ayingira mu office welcoming note mubaniriza mutya oluwo mwaniriza mutandikira kuki tuyisizeemuko mu mbeera ebeerawo. Omwana aize kwa nokuduka tabise nga boss wa mukomezaawo. Kati bwa mukomi yawo atukira ku office enene. Ne bamala okutuka ku office enene ne bamukomi ne bamuleta ku accommodation. Abana gye basula. Bwatuka basoka mubo bamusoka mubo za nsonga ki ekomezaawo. Omwana nakuwulira nti ensonga bweti ne bweti ne bweti. Of course bote bawuliriza. Babeera bagala omwana we mukwate mumukube nga we mukwata nebu video muba kubemba recordinga wanje muba kubemba recordinga ya abamu kati olio Bangladesh amanyo kuba abamu na bwa recordinga bwaki ku kampuni eno eri bakama baffe okulaga nti akola kuba bwobato okubye obanga atakola. Kati omwana we bwakomawo babaga mubeera mulina omukuba kajjukira omukubye azimbye abamu tubanyo baga olusi n'okwata ebigere wansi n'omukuba n'olusi n'omusibira muluumu n'omukuba oluvannyuma n'omugamba bw'oddamu ofuna ennyumba endala todda ku woofiisi naye ng'ate oluusi mubutuufu nawe obeera okiraba nti gye yavudde yabadde mu buzibu n'olwokwaffe bannayuganda olumu tetulina bwogerero. Boba maiti abeeru bebogera. Katika mbuze okubwa kwa abaana abo mukubabo nana bavudde mu manga agenja ulo oba mukubako bana Uganda bokka. Bana Uganda bali batugambi nga bana Uganda bonga bo bana Uganda nga tubakwasaganya kati bali aba Filipino aba Bangladesh ngo oli omu Bangladesh abakuba nate kya tukesera nga ababe bwe bakoma otabakuba. Aba akola atya? Hello? Kati nga ndaba si kirungi okubanga bano tubakuba ate ababe
takolachi tabakuba ekyo ne kitulopya mbakama baffe era kati munefe abamu batuyimiriza bagamba tetulina byetukola tufiiriza kampani naye ng'abaana bambi bali mu buzibu emage mazima olwo kati mbuuza mumaze okkuba omwana azimbye zimbye mumujjanjaba ye ema nedda kati bwe mmala omukuba ki ekiddako mumufunira ennyumba endala asooka n'abeerawo ko ennaku bwe mumala omukuba mumukuba ebifaananyi ne mumuteeka katale ne mumuweereza ku ofiisi eri ne bamunoonyeza akatale oba amazeewo wiiki bbiri ne bamala ne bamunafuna ennyumba endala n'agenda mubatunda nga batunda ebinyeebwa ema bwe kiri eno omala omukuba kibooko n'omuteeka katale n'omutunda ye bwe kiri omwana n'agenda abamu ne bagamba ffe twagala kudda olw'emigo gy'abeera bamukubye n'agamba nze njagala kudda uganda ne bamugamba olina ssente z'ogenda okwesasulira okudda uganda of course omwana aba talina kyakusalawo aba alina okukola lwampaka kati kambuzeemu bwe mmala okuba omwana emigo bwe mmala omukuba emigo n'agamba njagala kudda uganda owulira yes sir. Nga talina nga alina ssente ze akkirizibwa okulinnya nati kati mubaamu abaana ema nga talina ssente ne bamugamba olina miliyoni zoba 16 z'ogenda osasula omugagga eyakugula nga ataziina kati wabeera alina okuddayo mu kiyumba okukola bwaba olw'okuba adduse nga bamutulugunya bw'atuuka ku ofiisi n'agaa njagala kudda uganda of course babeera balina okukuba oba mumukube paka lwanakkiriza adde kati mubakuba paka lwe bakkiriza baddeyo my god omwana ono ema bw'aba tannawe ng'awezezza emyezi esatu nga giweddeko otyo aba takyasobola kudda uganda oba ofiisi ye newa takyasobola musasula ssente kudda uganda lwaki bw'aba ali myezi ng'ebiri awo basobola omuzaayo naye bw'aba emyezi esatu agisusizza awo aba takyasobola kuddayo of course ng'alina kola lwampaka asobole okuba nga yeebeezaawo oluusi abamujjukira abaana bava uganda balina ebizibu balina famire zaabwe kati nga leero ema bakubye abaana mubutuufu nga tolina woolina kutaasiza mwana ono bw'onaamutaasa gwe oli mubi naye nga musajja yamukuba bwe bamusamba mu lubuto bwe bamukuba ebitayimbwa omwana alina n'azimbazimba naye era bamaze ne bamugamba olina okuddayo okukola kuba wasayininga 2 years emyaka ebiri bwe giba teginnaggwako tolina kudda uganda mukubye abaana nga bameka olwaleero babadde babiri babadde baziza musango ki omwana omu yakomawo nga boss we tamusasula emyezi esatu okay kati bwe yakomawo ye boosi jjukira bano abantu teboogera mazima bw'akomyawo agamba toyagala kukola naye ng'ekyamukomyawo yabanja ssente ze ewa mukamawe mukamawe n'amukomyawo bwe yakomawo baatugamba tumukube era twamukuba ne bagala tetuddamumuwa mmere okay kati ne bamufunira ennyumba eyobadde bamufunira omukamawo owokubiri bwe bamutuusizaayo mukamawe omusajja gwe badde baleese omukyalo omugula n'agamba naye tayagala muddugavu ayagala mweru omwana n'akomawo bwe yakomyewo ne bagamba ono yatayagala kola abafiiriza ssente ne bakuba ne tutamu ne tumukuba omwana yadduse ne mumukuba bwe mumala okumukuba ne muddamu ne mutunda omuzungu n'amugaana nti muddugavu tuli fenna omuzungu wamugaana nti muddugavu n'amukomyawo kati ekyokuba muddugavu ne kifuuka omusango ne muddamu ne mukuba
kati baba bela bagamba mbono mwana tayagala kukola nengo kosa akunyonyula na kugamba nti kati inga oyo owokubiri ye yagambe natuseweri omugaga na ngamba tayagala baddugavu ne bamukomyawo okumukomyawo yenyine yamututye mu motoka kubana abawala bananyini abamwanga abandi badenga bakola ku office eno ne bakubye omwana olwaleero butufu nga naye nga gwe munnayuganda tolina ogenda kutaasiza mwana tolina bwogerero ng'ekimukubya langi ye kubeera muddugavu lwaki kuba omusaabuuzizza lwaki gwe oli muddugavu soko olinabagamba abuuzize omuzungu omuwalabu ng'abuuza omuddugavu nti lwaki muddugavu namukomezaawo namugamba lwaki oli muddugavu toyagala kukola namugamba nze omukazi aŋŋaanya ondaba kati jjukira bantu bakuwa tebawa mwana chance kwewozaako kyokka ate bo tribe yaabo ekala enjeru tebaziisanga we bayisamu bano abaana abakomyo bano bannayuganda bannaffe era bagamba omwana omutiitiibya akomawo n'otamukuba kati ekyo oluusi munnaye n'akalimukaggwawo kati njagala kumanya Saudi Arabia teriiyo ku bantu bakwasisa mateeka mwe temuddukirawo ku embassy zaffe embassy tena webayambidde nti abaana Uganda batulugunyizibwa esaawa eno mwami Emma embassy nzigale embassy ya Uganda nzigale bwaduka ku polisi afuna obuyambi bamukwata abamu ne bamutwala ku deportation yes ejjukira abaana abamu tebamanyi luwalabu atuuka ku polisi n'atayambibwa lwansonga tamanyi luwalabu ate bano abawalabu tebamanyi luzungu awo kati omwana naaba nga tayambiddwa kubano no owokubiri era bakubye abaana tukubye abaana babiri naye ngono ekimukubiza omulala ye ate omusajja yamukubye n'oli omubangaladesh bamukubye abaana babiri omukazi n'omusajja naye ngaekimukubya lwansonga agenze nabagamba njagala okukola ne mugamba temugenda kuddamu kunfunira nnyumba kati olwokuba nti bano abamu tebamanyi luzungu yeye oli bwamugambye tategedde ono kyamugambye atandise okukuba omwana empi najjayo emitayimbwa omwana atandika okuva omusaayi mu nnyindo yenna azimbyezimbye esaawa eno ali mu lungu zaabwe eri tebasula oluvannyuma ne bajja ne bamubuuza ate oyina okugenda okukola kati kambuuzeemu essaawa zino woviridde nakati okyakola nawo mu ofiisi naye kati baatuyimiriza kati mbuuza waliwo abaana nga bameka mukadde kano abali awo abakubiddwa embooko abaana bakubiddwa embooko baero bali babiri naye nga bannayuganda balimu basatu walo n'abaana kenya kiri nti muddugavu kayamu na kenya bakuba bukubi kati toba ng'oli muddugavu n'okomawo tebawuliriza nsonga yo kati awo waliwo bannakenya bano era nabo baagala kudda mu nsi yaabwe omuntu omuntu yandiyagadde okumanya red ey'obusosoze mu Saudi Arabia eri ku kikati levu y'obusosoze etuusewa ema yo nyingi kuba n'oba ogenze wa boosi kola akuyisanga oba akuyisanga ayisa oba obeete kuba bw'otunuulira omwana munnayuganda ayinza okugenda agamba nze mu kiyumba mwembeera tebansikiriza kulya na bantu basibira mu ffumbiro olinaga abansibira mu kiyungu gyendiira emmere nendiwakanvaayo nga bamaze okulya nenokukanongoosa bo babasosolera ddala baagala nnyo kale enjeru kyokka ate nga bwetunya kale enjeru tezikola nnyo kiri awo nate nga bannayuganda bakola ate munnayuganda bamukozesa nga abakozesa akalogoyi omwana nagamba emirimu mingi ennyumba nnene naye nadda ku ofiisi olusi n'akompulaininga ne bamugamba batomanyi kyakuleeta wajja kukola kanandiyagadde okumanya on average buli lunaku abaana omutaisa okubuuza ekibuzo nti buli kanaku abaana nga bameka abalemerera okukola ne badduka mu biyumba ne badda ku ofiisi si buli lunaku
Emma sibuli lunaku enga abana abamba manyo kutuka mu biyumba ne bagenda olusuku polisi abamu ne ba abamba duka ne batajja ku office kwa office ezimutesiba ayamba ndale eno gye batuleta mukola yo teyambidde ddala mwana muna Uganda gwabaloza muna Uganda eva abamu kyamu lwaki muna Uganda abamu kyamu evera awo Emma simanyi kati ngenda kubuza ekibuzo kyange ekisembayo oba ebidira ebisembayo kampani yamu eyo gyongambye bagiyise batya bagita Afrak ekulagana kampuni ki wano Uganda ez'enjawulo wabula kampuni nyingi gwaliwo ekolagana ne kampuni emu endala bagita Stripper International eryawo Mengo eya Uganda newabeerawo endala newabaawo endala bagita Afwan newabaawo endala kampuni nyingi by the way ekitegeeza mu bufunze yo ngayo kampani gyogeddeko egatta makampani mangi wane waffe bwe mwogera na makampani ago Bumogera na makampani agali ono wafe kubutaka. Go ga responding achi kubana abali mukutulugunyizibwa. Kati nga leero tulina kampuni emu gyetwogedde nako. Mhm. Nga tukubye ne tukamu n'omwana bwati ne bwati ye omwami nanyini kampuni agambye tekikkirizibwa mwana akola ki kumukuba. Kati bo bamanyi okwesooka oluusi kati balina group. Group ebeera emu naye ng'erimu abanene bonna aba mugeza kampani ez'enjawulo. Kwa manyo kuweso kayo ni waga mbaba na vana te bako la jiro mwana wale mbele wana hako mao mwoku bebifana nye vene mbiteka kukuluku kampuni ye ne mulaba kampuni ye ne mulaba hato usi wanubote vogela mazima bawa andika we chito oruse chitali uo oruso mwana tasola kwe uzako okay kakati kuruwaba na Uganda una chicho bado kuba mulanga mulanga chigo bado saba era chicho bado yagalo gamba kuba katutegede nsonga jeziva njagala chicho hizo gamba government kuba kati ense kulira zo mulanga gwen kubira kulaba na Uganda banange naba na bali mutsurugunyizi kwesa weno mutufu kampuni yeno iyo yetaga kugalwa kuba teyambye mwana yenna of course bali ngo baba obakola chi kampuni yeno bajinonyerezeko bazane kampani zekolagana nazo kampani zendwe de kolagana zote zina buzibu. Na hii kampuni inga yeno ofu. Kampuni jibati. Kwa kabanda wafe boba agalo. Baje chiwa yese nga kukula. Na hii nunga yyo kampuni yeno. Eya Afrak. Bana mawala kubo. Oba besa kubo uka. Muna Uganda teba mbala mkabu. Sonze nkubila nkuba omulanga. Oba president wafe we Uganda. Yandi badia kisinga bafayo nyo kubana vano. President mkowole. Bebaleta President Mukowolo wa Uganda na manyo gaseko. Wabula goka angaseko. President Museveni, fetuliba na Uganda. Aba mwaba na bajeno kunonya sente. Na yetu kusaba, atisi ama kampani agamu agali Saudi Arabia. Musoke nga kano unyeleza kuba na aba mwaba leta abana. Aba mwaba leta abana, nebata fayo. Umwana nada kuofisi okusaba obuyambi. Abana aba mwaba fude. Abana baba mba fide accommodationi omwana nava waguru nga yagala kutoloka duke omwana nava wakizimbe nagwa nafa nebatawandika kitufu kise mwana nenga abamu buzibu bwe baba basingana nga office temuyambye omwana nafa government ina kyetuyambye abana banji abali mu mayumbe saa weno bamala ku contract zabo no ina gamba naga mne kama wange tansa sura ayitansikiriza kunkomya ku office omwana nasala wadduke wadduko rusi bamukwatira yo makone bamulepinga ne bamukozesa banange kisusse okay toyanza nyo bakobo kulaba na Uganda okay, tuyasisa nyo nage Emma, sanyo se nyo kubanga Kristo, tu so mulanga kwa banda Uganda abana ababena mtusi. Okay. Amina. Yes. Kali. Ah, viga mombi uli deba naki. Sibi yangu, ya dena katono. Njagada manya gomoro, nsaga de gogira. Kangarike. Nenga muli de, bintu bya gambi, besi siwaza. Abana bafe bana Uganda.
obulamu bwe bali, not all of them, si bonna, but abamu ku bo. Kampani ajogedde nazo n'azoogera. Bwe bava mu biyumba eyandibadde nga kampani ino bataasa, accommodation center, omwana adduse mu kiyumba ky'Omuwarabu azikwa accommodation center. My God, tebasobola kufuna buyambi. Ate bakuba ku emiggo. You know, all the people in Rwanda are making a good them. These are the people. Abave Uganda, Olwa Bulari Mirimu, Italy, Edit Wano, Olwa Wavu, Obujude Mugwanga. You know, Olembele Tali Nunji, General Jetulim. Banabana, Chiba John, Olwa Mazoku, Lemuru Obulam, Gatabasa in the option, you know. Nagamaka in Nkole, Owayaya, Mfunaka Sentako. Sende zinabana zibakula zitu yambie nyo. Ndalaba na Uganda banji. Tuzifunyemu. Manabana abede inga bala bidi yaba tungama kumi ya satu ene Uganda. Currently, labor exploitation bimu kubintu wezi ingo tukorela sende ndoweza. Sende nye zingida mubana banu. Mbade basawa government. Ya President Museveni. Nabijikuwata kubu na. Because this is our country. Abana banomba feko. Yeah. Tewali nsongolachi omuntu atulugunyizibwa olwolanjiye. Okuba omuntu gavu twaza musango oba. Lwaki government ya fe. Tefunde kubana bano. These are our sisters, our daughters, abakola. Ni basalo emirizo family zaabwe. Unfortunately, ni batayambibwa. Kibi nnyo. Kibi nnyo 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 nga bw'okiwulira. Kimalamu amaanyi. Emboozi eno. My God. Si nnungi. Naye be kikwatako bonna. Muteeke nnyo ebirowoozo ku mboozi omulono gye yatunyumizza. Nyo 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 nyo. Mulabike nti mutereza obulamu bw'abaana bano gye bali. Okubeera omuddugavu ne kikususa ne kikubya mbu lwaki oli muddugavu. Nze Wasu Emmanuel.